Ate mwatu nga BanaUganda bakyayongedde embeera ku genoyo weeritibwa bulwa Museveni wali mu ggwanga eri Amerika. Ate mwatu kyaddaaki ye omukulu Bobi Wine ayina byaleese ebikabiza BanaUganda amaziga. Bino nga si birala wabula okujjako eby'omukulu CDF oba omukulu atwala amajje genoyo weeritibwa bulwa Museveni gwe yalonda. Omukulu ono ate mwatu kyaddaaki okubanga ayina omuwala gwe yakutte ate mwatu n'awambibwa ku Progen Media ate mwatu tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates zonna eziba zigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Era nga bulijjo mwatu nagamba ekintu kimu, video osooka nga nogilikinga ate gwe omupya n'osubscribinga n'onyiga ne notification button okusobola okubanga tosubwa gulire lyonna ligenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Ate mwatu ntumira ku baana abali e Jordan, abali ekata, abali mu Abu Dhabi, yonna gye musinziira mbagamba kyemukola kyamanyi nnyo okubanga ate mwatu ku mukutu kwe muli. Essaawa zino amawulire egendese ate mwatu gegomukulu amanyiddwa nga Bobi Wine Kyagulanyi okuvaayo ate mwatu nabanga asindika obubaka nga bwannyonnyola nga omuwala omu bwe yakubidde munne gwe yasoma naye ku simu era nga naye muwala, era nga kigambibwa okuba nti omuwala eyakubye essimu y'omu ku bawala b'omukulu ono atwala amajje oba muyite CDF ow'amajje g'eggwanga erya Uganda. Era mu mbeera eyo mukubira munne gwe yasoma naye olw'okuba nti ye muwala w'omukulu, Bambi yamukubidde akasimu amuyambe asobole okuba ng'ataasa muganda we eyali yakwatibwa. Era mumukubira akasimu ate kyaddaaki we gagudde mu matu g'ono CDF tibwabulwa gwe yalonda, CDF mbukambwe obw'ekitalo ate mwatu yalumbye bulumbi oli omuwala, ate mwatu eyakubye ng'akubira muwala munne gwe yasoma naye ng'amusaba obuyambi, ate mwatu naye CDF yasobodde okubanga ate yalagidde drone ez'omutawana omwerere ne zisalako omuwala oyo zisobole okubanga zimukwata, ng'ate mwatu bamutaddeko kubigambibwa okuba nti ate y'omu kubagala okuwamba naddala ono muwala wa CDF. Ndowooza story ogitegedde bulungi, ogikusomeramu ko nga Bobi Wine bw'ajogedde agambye a young lady telephoned her former schoolmate mu bracket n'ateekawo also female for help over her detained brother. Owulira nagamba the lady was instead also arrested and detained for days. Why? Because her schoolmate's father heads the army and was paranoid that the young lady wanted to abduct his daughter. Owulira ensonga bwezityo bwezi nenga feku Progen Media tuba tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda. Likinga, commentinga era mwatu o subscribinga.